tusonyiwa olwa okubanga network yaffe tebadde nnungi nga waliwo slow of the capture of the caption like ekifaananyi kitambulira ku speed ya mpola. Mukama waffe yeebazibwe, haleluya. Kati nno nzikiriza tutambulire wali tugenda kudda mu kigambo kyaffe tugamba engeri bye tuyinza okukola practically ekintu kye tuyinza okukola okulaba nga tweteekateekera okuva mu kifo okugenda mu kifo ekirala, okuva mu level okugenda mu level endala, okuva mu ku a stand point to another point. Waliwo engeri gye tulina okugendamu tubale tugamba promises. Sooka omanye woolaga Katonda ali wamu naawe oba obyepangapangira gwe nga gwe. Twayogedde, Mukama waffe yeebazibwe, haleluya. Tuli ku kigambo mutwe gwaffe is I am a winner in Christ Jesus. Subtitle or subtopic is ways or practical ways of how to prepare for your next step. Mukama waffe yeebazibwe, haleluya. Munatusonyiwa because of the network, and I think it was network or I don't know. Ebadde eri mu slow motion of which is not good. Naye kati nsoose n'ekisooka ngambye if you want to have change, if you want to have a good change, first of all know the promises of God. Tukisanze njagala omwezi wa Katonda oddemu okiteekeyo, tukisanze mu Isaiah essula 3:21. And whenever you turn to the right or to the left, your ears will hear this command behind you. This is the way, walk in it. Nti mukutambula kwaffe mu lugendo nga otambula, bw'onooba otambula Katonda agenda kugamba, ogenda kulira eddoboozi nga likugamba ekkubo lyeryo, tambulira mu kkubo eryo. Gwe maybe obadde oyagala kukwata ku ddyo, maybe obadde oyagala kukwata ku kkono, Katonda agenda kugamba ekkubo eryo lye lituufu. Why? Because eyo promise ya Katonda. He's promising to give you good things. You have to know mu lugendo olimu naani. Kati wano Katonda akugamba mujja kubeera mu eddoboozi, meaning mwoyo mutukuvu bamalayika bagenda kubeerawo nga they are guiding you through. Kitegeeza nti Katonda yennyini yakwagaliza. Beera ne promises. Nakugambye toyinza kwagamba nti gwe planninga, you are preparing for the wedding ne Catherine nga naye toyimirirangako wadde olunaku na lumu okwogera ne Catherine. Bakubuuza munnange tulaba otungisa amakooti, tulaba okukola kino nekiri, naye munnange biki byogenda kukola oli kuki? Nze gwe mulaba ngenda ku wedding ani Catherine. Kirungi bambi omuwala oyo era akugwana, naye mwamaliza mutya byo byaddi mbadde sinaba kwogera naye, njagala nsooke neteeketeeke oluvannyuma njogere naye nga mmaze buli kimu kyonna kikola. Munnange olimba. Ogenda kukola esuutu nga ya grey, Catherine ayagala esuutu ya red. Ogenda kukola esuutu nga ya red, Catherine ayagala esuutu ya orange. Ogenda kukola ebintu ebyo nga Catherine embaga tajagala, tafumbirwa, yabevaako byamutama, lesbian yobaki. Kati okwewala ekyo, sooka obeere ne Catherine mwogeraganye, mube mu same accord, mu same spirit. Kati awo oluvannyuma Mukama waffe yeebazibwe, awo osobole, haleluya, osobole okutandika ekintu ng'omanyi waliwo promises z'olina ezivawa Catherine. Naffe kikwetaagisa okumanya ekigambo kya Katonda, kikwetaagisa okutegeera promises za Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe tugenda mu Jeremiah 29 olunyiri lwa 11 ogenda kuwulira still waliwo ebisuubizo bya Katonda. Kati ebyo bye bikuyamba okutambulira mu kkubo. Mukama waffe yeebazibwe, haleluya, ng'omanyi nti Katonda ali wamu nange. 29:11 egambye, for I know the plans I have for you. This is the Lord declaration. Plans for your welfare, not for your disaster, to give you a future and a hope. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda wanakugambye nti manyi plani zenina eri ggwe, plani ez'obulungi, ez'okugaggawaza, ez'okwimusa, ez'okwestablishinga. So si plani ez'okuzikiriza, ez'okumalawo. Nga nkupulaningira ebibi eby'omu maaso ebirungi. So ogenda ng'omanyi mu maaso gy'olaga, olw'ensonga olina ekisuubizo kya Katonda. Mwannyinaze tuleme kutambulira nga tetulina bisuubizo bya Katonda. Mukama mulungi. Bw'onoomala tegeera Katonda byakwagaza,
naawe n'otegeera bwakutwala kijja kukwanguyira. Sooka otegeere ebisuubizo bya Katonda, omanye Katonda ye akugambye eki w'olaga. Abaana ba Isirayiri nga tebanaba nakusimbula, nga tebanaba na Musa nga tanaba kuddayo, Mukama waffe yeebazibwe, Musa nga tanaba kudda mu Misiri kubanona, Katonda yamugamba nti ngenda kubatwala mu nsi ensuubize gye nalayirira bajjajja baabwe. Ensi eyo ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, nsi nnungi nnyo eri fatayiro, bajja kweyagaliramu, bajja kunsinza, bajja kuferosi. Kakwegamba Musa n'akimanya n'akitwala, n'agenda n'akibulira abakulu aba Isirayiri abali mu Misiri ne bakitegeera. Kati abaana bagenda kuva eri nga bali well equipped, nga bamanyi gye balaga nga vision eri true, naye ffe tubuuka bubuusi, oli kuloole. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo mukwano gwa foomu, in fact mukwano gwa mukyala wange bw'oyimirira nga musanze kukubo n'amubuuzaako, bamala kwebuuza n'amugamba mpazi mulagawa? Mukama waffe yeebazibwe. Nti tugenda wano. Nange kange ndaba sirina kyakukola, tabadde neyo program, abadde atambula bibye, otusanze mu kkubo, omanyiddewo amamotoka ebadde tuli supposed genda mu babiri nga tulina byetteesa. Ekyokubiri, wetulaga is not your destination. Kati n'ofuuka waliwo omugga oba buguyita mugga, you'll help me, naye bakayita ka river Mpanga. River Mpanga eri side za western eyo nga Fort Portal. Naye emyandaringa, it's meandering. River mpanvu nnyo bayinza kugamba eyinza n'okusinga River Nile, but it meanders, eweta koona, eweta wano, egenda wali, kuva Kyenjojo okutuuka Fort Portal. Those are just 40 kilometers. Okurosinga River Mpanga 6 times. That's how it meanders. Now, only in those 40 kilometers, but remember, it goes even to some other districts, like district ya Kibale, eri mu district ya Kasese, eri mu district ya Kamwenge, ezunga. Eringa mizozo, batugambe bwe tuti, Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kugamba mwannyinaze, sooka omanye promises, otegeere ky'ogendako kikufuukire ekirungi. Ebeneza atuje wala, Ebenezeri atutwala wala. Manya wakujja ne wakutwala, beerako ne omulamwa. Promises of God. Nti bw'onooba otambula n'ogezaako kutunula ku ddyo ku kkono, wagenda kubaawo eddoboozi nga likugamba, mwana wange eryo ekkubo erungi, tambuliramu eryo. Eyo promise. N'akugamba w'olaga nina ebirowoozo ebirungi, si bibye eriggwe, okukuwa ng'obulamu bwo bwe bwagala mu biseera bye by'omu maaso. Hallelujah. Mukama alina kyakwagaza. Eyo practical meaning, olina kutandika kunoonya ebisuubizo Katonda bye yasuubiza obulamu bwo. Obifuna otya? Obifuna nga okuŋŋaanya ebigambo bya Katonda. Ebigambo bya Katonda obifuna otya? By hearing them. From where? From the congregation, from the songs, from the word of God, by reading the Bible, from the motivational people, from the encouragement words, from the clean and clear people of God. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Ogenda ku visiting waliyo ebirungi bingi nnyo. First, another thing is you have to have that passion. Mukama waffe yeebazibwe. Olina kuba n'ekyo ero muto tukiyeta ekika. Olina kuba n'okwagala okungi, oba olina ekintu ky'oyagala otuukeko ekiruubiiro kyo. Yesu bw'olaba person of Christ, okwagala, okuwangaala n'okufa kwa Kristo olw'ensi ye, ekyo tekyali kiruubiiro kye. Kati gwe abamu babagamba tugenda simbula ssaawa 2, by ssaawa 2 afuluma mu kufuka n'addamu kwebaka. Naye ogenda simbula ssaawa 2, ye ssaawa 2 azze kusika blanket. Obudde butuleka eri tutuukayo ssaawa 4 ate tuvugirawo essaawa emu kitundu, twagala eddakika 3 zitumale nga tukyusa engoye. Ngenda kuzuukuka mwe musooke munaabe, ngenda kuzuukuka mwe mutereeze, akomamu omuliro mu mmotoka, fulumya mmotoka mu garagi, gipaakinge ng'etunudde eri, kati gisiimuula emipiira, gitunuulira ekizoosi, ng'akubuzaabuza, you end up mwena nga muli late. Mulimu abantu
nga bo okuyayana tekulinga simanyi oba okitegeera. Yesu n'abagamba ngenda kumenya yeekaalu mu nnaku 3 ngezeewo. Bo ne balyoka batunuulira yeekaalu eyazimbibwa emyaka 42 n'ebikwatwa bye bagikozesa emateriyo zaava ezirala nga basomose ennyanja. Kati balaba ono ayakazaalibwa mu kabuga akafu, mu kabuga akataliimu makulu ka Nazareti, yagamba agenda gimenya agizimbe. Mukama waffe yeebazibwe. Ne bamutunuulira n'amugamba gwe kyotandise tojja kimaliriza, ojja natukubya miggo. Petero n'amugamba wamaawo sirika tukusingawo mu myaka ekyo kireke, sigala ku biri by'obadde okola ebyo bikola. Ko Yesu dda mabega sitaani. Mulimu abantu nga yo ekintu akitya endaba gyakirabamu, ate endaba y'omwoyo omutukuvu si yendaba yaki, si yendaba ya omubiri gwaffe. So beera n'okuyaayaana, beera n'okwagala ekwekyo ky'ogendako, kwekyo ky'ogenda. Wengenda wala Mukama waffe yeebazibwe. Kasita omala tegeera nti wogenda wala, tugende nga tusoma ezeel olw'okuyaayaana oba okwagala. That is obwagaze, feeling gy'oba nayo. Mukama waffe yeebazibwe. Feeling gy'oba nayo mu kintu ky'oliko. Mukyala wange bw'aba alina pulaani nga yagiseetinze, nga tulina we tulaga oba tulina kye tugenda kukola, n'ateekamu alamu ya ssaawa 11, nga alamu tennakuba aba yazuukuse, nga alamu tennakuba aba yanaabye yayambadde. Lwaki? Lwakuba ekintu akirina, akyagala, ayagala akituukeko. Naye gwe mugambe nga mulina we mulaga nga takirina. Is when you know that the world is very n'obudde tebumala. Ekintu kye mbadde mutuukayo ssaawa 4 mutuukayo 12 ez'akawungeezi nga baggalawo 12 zennyini. Why? Takirina. Kyeŋŋamba ki? Ekintu ky'oyagala kiteekemu okwagala kuli kwennyini, okwakasonso. Yesu kye yalina teyatunuulira miggo, teyatunuulira mafumu, teyatunuulira ngule y'amaggwa, yatunuulira salvation ekivaamu. Naawe ke kaseera otunuulire salvation eva mu the next step. The next step. Mukama waffe yeebazibwe. Toyinza kuŋŋamba nti munnange nze golaba obulamu buno bunnyumira obwa singo, obeeraawo tolina kugamba ngololeraako, tolina kugamba munnange mbadde nsaba tunyike ebigere bino birabika bibi, mbadde ngamba leero tujja kulya amatooke, mbadde ngamba kwe kugamba olina haleluya embeera gy'olaba eya singo, naye gwe omanye embeera kyekitegeeza okuba abantu ababiri. Ne Bayibuli egamba mu Ecclesiastes mu mubuulizi, Mukama waffe yeebazibwe, nti emitwe ebibiri gisinga omutwe ogumu, emikono ebiri esinga emukono gumu, ebiri ginaabisagana. Kankuddiremu agambye nti n'ababiri bwe baba beebase babuguma okusinga omu. Omu bw'aba agudde omulala amusitula. So gwe kati oli kyali mu life, enza life eyange ey'omu. Awo just waba waliwo ekibuzeemu. Tandika okuba n'okuyaayaana, okuyaayaanira ekyo ky'owulira nti wendaga weewo. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'omanyi obufumbo obadde bakuyita Edis kati nga bakuyita Mrs. maybe Masias, omanyi kyekitegeeza erinnya eryo ng'ositudde erinnya lya famire yonna. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nze mukyala wange bamuyita Mrs. Grace Lwabuhoro. Omanyi kyekitegeeza ekigambo Lwabuhoro? Omanyi nga otuuse Western n'ogamba Lwabuhoro kyekitegeeza? Kati ate ye last born wa mami. Omanyi mami bw'awulira lwakuba nze last born, kati kiba kitegeeza ate oli ye last born musingako emyaka. Naye gwe okyesibidde awo, kyova olaba gwe wekka wafumbirwa gwe wekka, gwe mwami w'obulamu bwo bw'olyeremesezza. Allow the transition is not bad, because what you are going to get is more than what you are going through in this transition. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Toyinza kitegeera the value you get. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Leka tusome munnange. Tuli mu 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Mukama mulungi. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Therefore
whether you eat or drink or whatever you do, do everything for God's glory. So nkugambye bw'onoomala kitegeera nti kano akayumba just kakukiipi naye kiri munda mu ggwe kyakulaga ekitiibwa kya Katonda. Abantu baagala bajje bakusange ng'ovuga Bima. Bima is BW, BMW. Be my wife. Bakusange bagambe bannange. Wakikola otya? Kitiibwa kya Mukama. Mpase ekanisa oli agambye tabuuza nti musabaddi abuuza mpase ekanisa yamwesangibwawo nga motoka yamaze enjiri nga motoka ewadde obujulizi bagenda basanga nga mutambula ne mukyalawo omuntu agambye wow bantu mmwe mukikola mutya musumba waffe Katonda yagamba kiri bwekiti ne bwekiti kati naffe tutambulira mu eno nga twagala ekitiibwa kiveeyo bannange naffe mutugambeko kyaki yammwe esabaddi ngambe ku mwami wange ngambe ku mukyala wange tutere naffe tujje. Katonda haleluya agenda kukola ebikulu nga rima waliwo sister waffe wano muwala waffe Yesu tubadde naye yagambye nti omuntu ye abadde mu motoka yekanga avuga ng'alina stress papa ng'avuga. Get the distance from a province to another province. That's a transition. Oli namukubira esimu ne boogera namugamba mpazo ovuga nani nti ndinzeka. Okay, kale Mukama mugende bulungi mu kkubo era mutuuke mirembe nayo mbikole bulungi. Ono namugamba nakugambye mu motoka ndi munzeka. Ye lwaki ogamba nti mugende bulungi naga ekitegeeza mwana gwe wagwa. Mbadde manyi olimu ne Yesu. Namukolamu enjiri ey'amaanyi abadde ne stress abadde ne biki ne bivaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya haleluya. Njagala kugamba ekigambo kimu nti beera n'okuyaayaana. Nze bwe nabeera n'ekuyaayaana ne mukyala wange season gye namusangiramu nga mufuna yali winter nkambwe ennyo eri yetandikirawo n'alyoka ngamba eyo jacket sigyagala naye tetwalina ssente zigula jacket ennungi n'ensooka n'enkubibwa eyo empewo nangambye ekyo ekiwale sikyagala kwegamba nga transition sigiraba nze ndaba kyengenda okufuna. Mukama waffe yeebazibwe. Kasito nojja amaaso ku transition gwe n'olaba kiri biri kimu kigenda kuba kirungi naye lwaki nkulwisaawo bakugambye oba kulya oba kunywa kyonna kyokola kikole ng'ojjayo ekitiibwa kya Katonda. Beera n'okuyaayaana abantu balabe nti yeggwe. Nina omuntu wano Mukama waffe yeebazibwe sijja kugamba engeri gyonna tulina we twalaga mukyala wange namunyumiza tulina we twalaga nga tulina kye tulina okugjayo mu nnyumba y'oli ne baŋŋamba ate gwe oli musajja wa kitiibwa tolina gwoze naye akusitulireko ebintu bino ne ŋŋamba wuuno wano kajje. Omuvubuka bwe yavaayo oli yagamba bugambye tofaayo nja kubyejjirayo naye nkyuka ng'oli agenze muno ne mugamba olaki lwaki osuubira omukyala ono agambye bw'ati ate ng'abadde ayagala omuntu anyamba n'oli ne kimukwatako kuva n'olwo tanatamiira kuva n'olwo anaaba agezaako kuwoza engoye. Njagala kugamba ekintu kimu yaayaana weeyagalira ekyo kyagalenga ggwe mwana gwe. Nze ebyabasajja bintamye kati oyagala ebyabakyala ng'oli mukyala. Wano Nyanta agwa ne yesterday yagudde naye tekimugaana ttambula olw'ensonga alina kumaakinga ne footsteps zaffe. Wano Nyante mulimu bwayogera oluzungu nifeera tumugamba Nyante come again pardon what are you saying nga naye kimutabuseeko n'akola sayini naye alina kusigala ng'ayogera oluzungu mpaka nga jemu oluzungu lwennyini olutuufu. Naawe dema kwefuula muzira tuleme kwefuula bazira tuwagala ekyo kye tuwagala tukifiirire Yesu person of Christ. Beera n'ekyo ky'oyagala woogenda w'amaanyi woogenda walungi. Mukama waffe yeebazibwe. Bambi temunkuba mayinja naye kyenjagala kugamba nti enjiri eno eyagala ggwe ekusange nga naawe oliredde ng'okooye embeera awo wooli nze nkooye wano wendi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Mukama mulungi. Twagala tutandike okukola ebintu nga bijja kusanyusa Katonda. Obadde okimanyi nti peace nayo nsonga nkulu mu lugendo luno. Peace olina gizimba. Mukama waffe yeebazibwe.
tusooke tugisome mu Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7. Tusooke tusome. Peace, emirembe. Olina kukwekolamu ekigambo kye bayita emirembe. Philippians chapter 4. Eno practical counsel kwe kugamba bino byenkugamba olina kubikola. You have to put them in practice. Gwayagala obufumbo, Sister Alice, gwayagala obufumbo n'omulala yenna, tandika kwekolamu omulimo. Sister Alice ng'oli mu buliri, weebakire mu lugoye nga yandyebase n'omwami wo ng'ogamba Katonda olaba olugoye luno naluguze lusanyuse omwami wange aliwa kowoola omwami, naye gwe oyambadde ng'agenda kuba emundu naawe osaba omwami ekiro, oyambadde empale erina jeans, oyambadde overall nga Bobi Wine anoonya obululu oli mu buliri olinga asoze ku mucaka. Leka tugezeeko. Mukama waffe yeebazibwe. Olujja oyagala wakukyalire, oyagala abantu bajje obayambe, naye olujja si lwere, yeero olujja tereza ennyumba kati yaniriza abantu. Nsomye ku 7:20. And the peace of God which surpasses every thought will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Lekoyanirize emirembe gya Katonda egisuukulumya ebirala byonna gisobole okukuuma omutima gwo n'ebirowoozo byo. Wetulaga walungi nnyo, naye kitwetaagisa kuba n'emirembe mu bulamu bwaffe. Abamu tweroga. Omuntu yakakugamba eddakiika emu, muwala gwe nno mbadde njagala kugambako naye obudde nsaba essimu ye twogereko. Mangu ago okubidde Queen waliwo omusajja okubidde oli abamu bookubira be balogobo bennyini. Enemy within, enemy of progress, destiny changers. Olabirawo omusajja taddamu kukubira kasimu, olabirawo mukoma ku deeti emu yokka. Why? Have peace of mind. Ebintu bitambuze mpola. Leka ebirowoozo byo n'emutima gwo Katonda yaba agukuuma. The Bible says, and the peace of God which surpasses every thought will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Nti leka emirembe gya Katonda egisuukulumya ebirala byonna, ebirowoozo byonna, gikuume ebirowoozo byo n'omutima gwo mu Kristo Yesu. Hallelujah. Mwana wa kitange, beera n'emirembe, weekolemu emirembe. Emirembe gwajeewa. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Emirembe gwagenda gyeteekamu. Mukama yeebazibwe. Waliwo omukyala wange banga mpulira emirembe. Emirembe bw'ogiwulira gikwatirewo, sibenzi gitegiddamu kufulumako. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Tuli mu Zabbuli 29 olunyiriri lw'11 nga tunoonya emirembe mwe tulaga. Jjukira waliwo ebikucunya, waliwo ebikulya. Kati bw'oba nga teweekozeemu mirembe bagenda kulaba ng'ogweri. Naye bw'onoomala kwetereeza ne weekolamu emirembe n'ogamba kino nze Martha alina kiyitamu, kino nze Drulence alina kiyitamu, kino kyange Rogers alina kiyitamu, naye gye ŋŋenda manyiyo. Ekintambuza mpola mu lugendo lwange gye ŋŋenda ndabayo. Sirina wasiwasi gye ŋŋenda kumpi nnyo. Ekintambuza mpola mu lugendo lwange gye ŋŋenda ndabayo. Sirina wasiwasi gye ŋŋenda natuukamu. Ebiseera bingi by'omaze nga gw'okulutana, oyagala ofune ebirungi osanyuse abakulaba. Weesanze byokola nga bikuweebudde mu maaso g'omutonzi wo, naye nze olwaleero nkubirako Mukama mwekwate anakuwa ebyo by'oyagala newankubadde ebibye bya mpola mpola. Tambula n'ejja emirembe. Ndimu 29 Zabbuli 11 egambye the Lord gives his people strength and the Lord blesses his people with peace. Katonda aweereza omukisa abantu be ogw'amaanyi, aweereza abantu b'amaanyi n'abawa omukisa n'emirembe, n'abawa emikisa mu mirembe. Ontegedde oba mwana wa kitange? Mukama waffe yeebazibwe. Tandika, pursue peace. I think that's the good word. Mu lugendo luno noonya emirembe. Kale osuze enjala, kati bwenna weefudde tabu.
ogenze na kubba, ogenze na kuyenda. No, have peace. Mukama waffe yeebazibwe. Weekolemu emirembe. Haleluya. Obadde okimanyi abantu nsonga nkulu mu lugendo lwo. Mulimu abantu b'osaanidde kugamba bwe tuba tuva wantu ogamba bye bye Mukama akukuume. Ate mulimu abantu b'ogamba bannange nzija. Mu lugendo lwe tulimu mulimu abantu abalina kwekutulako oba boyina kwekutulako, mulimu abantu boyina okubeera nabo. Naye jjukira kigambo bantu. Abantu bo balina kubaawo, abalala tebalina kuvaawo. Nga bano tebanavaawo, abalala tebayinza kujja. Wayinza kuvaawo agent wa Stan walyoke wajje malayika wa Katonda. Wayinza kuvaawo ekintu kya Stan walyoke wajje obwa Katonda. Oyina kuva mu kizikiza ogende mu kitangaala. Separation goes with transition. So abantu Mukama waffe yeebazibwe. Tulina abantu be tulina okwawukana nabo. Mu mugendo nga tebaguliimu. Tulina musajja pastor yennyini. Naye ye buli kyomuleetera pulaani agamba ekyo n'okisobola. Bwe twamugamba embaga yasooka kugamba munaakisobola. Kinaaba kitya. Bannaye lwaki temukwatiriramu. Naye the following day yakugamba ye mukyala wo muwasaddi. Bannange Amos ebintu byamu byonna bikola bulungi. Naye tolaba nti okubeera n'omukyala nga temufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu bwenzi. Tugenda kikola liha. Munaakisobola nga netukisobola. Netukisobolera ddala. Nkugambye twakisobola netukisobolera ddala. Lwakuba abantu aba South African bennyini amini yes basanyuka. N'abana Uganda abali mu South Africa bagamba embaga yammwe ebadde unique. Olw'ensonga esobodde kuleeta abantu kuva mu mawanga amalala nga mbalisize ennyonyi ne babeerawo ne bafuuwa ddoola ne boogera ennimi endala ne bazina amazina amalala. Omanyi kyekitegeeza maama wa mukyala wange ne mutabanyi waffe okulinnya ennyonyi ne bajja ne beeyagala ku butaka bwa South Africa ng'ekibaleese ku testify to confirm. Mami wange n'agirinya najja. Senga wa mukyala wange najja. Brother wange, sister wange, muko wange ne bajja. Abantu abalala bonna ne bajja. Ba pastors ne babeera wali. Abantu ne balya ne banywa emmere n'esigalawo. Abantu ne bagenda ne after party ne ba omanyi kyekitegeeza. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. So naye oli yayo tugamba tebijja soboka. Ne tutandika essomero. Twasookera ku ye. Bambi nga tumwesiga nga tumanyi. N'atukuba. Ne ngamba nze ngenda litandika mukyala wange n'agamba twagamba tya Katonda, twagala essomero, twagala kino, twagala kino, twagala kino. N'atuddamu ate n'agamba, n'atusekera n'agamba, nabagamba buli omwaka nali nammwe, ne guno omwaka ngenda kuba nammwe, ngenda kubanga nammwe. N'agamba oba Katonda yayogedde, which report shall we believe? Mulokole, report ki gwe gy'okkiririzaamu? Sister Alice anjulira. Mukama waffe yeebazibwe. Repoti yange tunakiririzaamu. Mulimu abantu betubeera nabo nga bo bakyalina amaanyi agabakutte nga tesigaba Katonda. Whose report shall you believe? We are believing in the report of the Son of the Most High God, who is Christ. Ne tutandika newe tutudde kati tutudde mu yaadi ey'essomero. Ne bwe tugenda nga sijja ku mukutu wano abaana bawumudde naye waliwo aba aftercare ojja kubasangayo ne muwala waffe saawa zino ali mu aftercare lwakuba tubadde tufulumiyemu nga tulina bye tugenze kunoonya tubadde tugenze kunoonya gadgets eziyamba okufuna ekifaananyi n'eddoboozi eddungi nga tubuulira essomero weeriri tusula mu one of the apartments of essomero naye oli yatugamba tekisoboka. Njagala kugamba abantu abamu tulina kubeeyawulako ate waliwo abe tulina okufuna agenda kutuusa ku ekyo ky'oyagala. Leka tusome maawe Mukama waffe yeebazibwe. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Mukama akuwa omukisa nga tusoma ffenna. Do not be deceived. Bad company corrupts good morals. Hallelujah. Waliwo mu Babyloni waliyo oluyimbo lwayimbibwa mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Ebyo ebigambo bwe biti
bad towerimba bonoba n'abantu bali mu kuwaini bali mu lugambo baagala kugenda kukiringa bweru n'abasajja balala baagala biki baagala kuula baagala biki seriously it will be the same. Mukama waffe yebaze haleluya wali wagambye mu nekitandale mekyebakamu bobi alekereko anajja kyebakamu yes webake nebake ey'omukyalo omufumbo towevunika obo busezi. Mukama waffe yebaze haleluya kinja njagala kugamba nti bad company corrupts good morals. Tukimanyi gwe ina morals nungi bambi oli mwana wa Katonda ogezaako ofuba obigendemu naye bw'oli nabo siba bwa Katonda beekutuleko mwana gwe osobole kukwata ku kikyo lwakuba jjukira in this world we live once. Tofiirwa ekikumi kyo Katonda kye yasuubiza. Mukama waffe yeebazibwe haleluya. Kankaddemu anti nkaddukako emisinde. Do not be deceived. Tolimbalimbibwa. Bad company corrupts good morals. Emikwano emibi gyonoona ebirowoozo ebirungi mu bimpi. Mukama waffe yeebazibwe haleluya haleluya. Bwe tugenda mu Colossians chapter 1 verse 9 ye tugambye etya? Colossians chapter 1 verse 9 egambye etya? Mukama waffe yeebazibwe haleluya. Ndi mu kubikula gwe bw'oba otuuseeyo gyesomere ekyenyini ky'osanzeeko kyenjagala nange kwatula wano. Mukama mulungi egambye for this reason also since the day we had this we haven't stopped praying for you. We are asking that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Oyina kuba n'abantu abo abakusabira abakwagaliza ebirungi abatalekeraawo. Petero yalina group eyo. Petero bwe yagenda mu kkomera yo church teyaleka okusaba. Ekyo tukisanga mu bikolwa by'abatume esula 12 naye gwe bw'olina n'ekigambo okusaba tebakimanyi. N'ekigambo kusiiba kibasumbuwa. Abalala bagendayo bugenzi nga Sitaani bwe yagenda abaana ba Katonda nga bakiise n'egenda esabeyo Yubu. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bano tulaba nti ffe tukooye okubasabira tubasabira buli entakera tubasabira buli lukya twagala Katonda abajjuze mwoyo w'omagezi n'okutegeera abo bantu be boyina okuba nabo. Mukama waffe yeebazibwe. Change the group of people so that you can also change the way of living. Abantu boyina bakyafuuse nnyo stumbling block bali road block bali hindrance bali hurdle bali obstacle towards your achievement. Mukama waffe yeebazibwe haleluya. Bwe tugenda mu Proverbs engero Mukama waffe yeebazibwe 27:17 Yesu mulungi Yesu mulungi ye mulungi Yesu mulungi Yesu 27 ngero 17 ye mulungi Yesu mulungi Yesu mulungi ye mulungi ye mulungi ye mulungi. Mukama yeebazibwe 27:17 egambye bweti iron sharpens iron and one man sharpens another. Bw'oba oyagala funa ekyuma omuntu ekyuma kiwagala kyuma toyinza gamba ndeesa olubaawo njagala kuwagala kyuma oba kampakala olubaawo lwange nga nkozesa kyuma. No, find a person who is like you so that you help each other. Can two birds fly unless they are with same feathers? Can two people go unless they agree? Ebyo bisanga mu Amos 3. Mukama waffe yeebazibwe. Tandika kufuna abantu abalina ebirowoozo nga ggwe bw'omugamba munnange ku kyaki balangidde tulinayo okusiiba n'okusaba kwa wiiki emu. Mukama nga mulungi bikwatagana naffe nno balangiridde ekyo okujjako ekyo ekyaffe ate bagambye buli muntu agenda siibira we tusinkane kawungeezi. Abo abantu betwagala oba okyali awo mugambe nonno munnange twakava mu kwefubira n'omwami nga tubadde tunoonya amaaso ga Katonda for 2 weeks. Mukyebale ffe twali tugenda kikola omwana n'asooka n'atutawanyamu nga tulina kusooka kumutwala wa jjajja kati ffe tugenda kigenda kwegamba beera n'omuntu nga mutegeeragana mu nsonga eyo naye oba waakamala
nonno twayebase ne tusaba bwe twasabye ne tuloota Katonda ng'atugamba kyonna kino nti mwaloose mpozi onywa wayini ki basumulule ecupa ki abo ng'okyali mu abo mulimu abantu be tulina okwawukanako Mukama akuwa omukisa bw'oba ontegedde. Haleluya. Ekirala prayer byonna tubyogera naye okusaba nsonga nkulu. Haleluya. Oyina okwesabira, oyina kusaba, mulokole saba, noonya amaaso ga Katonda, tomuta. Haleluya. Yeremiya 3:3 egambye etya? Munkabirire nange n'abayitaba n'abalaga ebikusike n'ebikulu ne bajjajjammwe be bataalaba. Jjajja waffe teyalaba Benzi, toyinza kumugamba nti yalaba plane. Ne Isaiah ayakigezaako, Isaiah yakigezaako, yalaba nti embalaasi nga zibuukira mu bbanga nga zitwala enjiri ey'emirembe. Ennyonyi yazirabanga balaasi lwakuba embalaasi ze zaaliwo obudde obwo. So Katonda yaleeta vision n'ayanguira Isaiah okugitegeera n'okugiwa abantu. Kiki njagala kugamba? Gwe takabanira, kaabirira Katonda, mwewe mulage nti you are all in all. Gwe byonna bye neetaaga. Bwe tudda mu Jeremiah era 29:11 mpaka 13 I think egenda kulaga munoonye nga nkyalabika, mumpite nga nkyasobola kubayitaba, nja kulabika eri abo abananoonya n'omutima omwesimbu. Bw'ogenda mu Yokaana I think 4:23 egamba ndi Katonda mwoyo, n'abansinza balina okunsinza mu mwoyo n'omu mazima. Noonyanga abo. Saba. Mulokole saba. Saba nga bw'otasabangako. Tandika okwenoonya areas zo. Mukama ajja kukolamu omulimu omulungi. Mukama ajja kuwa emirembe. Ojja kuwulira buli kyokola kyonna nga ne transition gy'olimu tekumenya olw'ensonga ovudde wala era akutwala wala. Mukama waffe yeebazibwe. Kyengenda kusembyayo nakyo is provision. Mukama waffe yeebazibwe. Oyina kuba n'obugabirizi, soosi y'obugabirizi bwo. Mukama waffe yeebazibwe. Obugabirizi bwo bwo buliwa? Kiki kyeweesigamyeko emabega? Abantu bagamba every successful man behind him there is a great wife. Okay, katambulira okwo. Kati gwe atalina mukyala kikyoba ekiki ekiri emabegawo. Mulimu abasajja nga bambala engoye za bei naye tezikwatagana. Sanga esaati ng'eyomba n'empali, empali ng'eyomba n'engatto, engatto nga ziyomba ne sokisi, omusipi nga gwateseemu ng'ayambadde suutu nnungi nnyo ng'omusipi gwa kiwojjolo. Kyonna ekiwojjolo kiri bwekiti kiringa bino ebisipi ebigira mu ngoye ezambalwa nnyo abantu. Sijja kwogera, Mukama waffe yeebazibwe. Nga olugoye olwo lugiramu n'ekisipi kyalwo, ekisipi kinene bwekiti kiyinza n'okusika mmotoka nga esiraanye ku kkubo ne bagiteekako ekisipi ekyo egisika. Kati osanga omusajja ayambadde suutu nga ya $5,000 naye ekisipi kyateeseemu kiriko ekiwojjolo nga kinene bwekiti kimazeeyo kuva wano omusipi wegenda mpaka wano kumpi ku mabeere. Naye funa omuntu haleluya akudesigning ate naawe bamuwulize provision. Mukama waffe yeebazibwe. Have the hallelujah. Beera ne source ekuleetera ekyo kyennyini ekisaanidde. Bw'osoma Matayo, Mukama waffe yeebazibwe. Bw'osoma Matayo, katusooke tusome Matayo 6:33 tuwulire kyegamba. Matayo 6:33. Nayingiranga mu mpya zo n'okusinza n'okwebaza. Nayingiranga mu mpya zo. Mukama waffe yeebazibwe. Twagala provision, obugabirizi. Mu kino ekintu toyinza genda wekka nga tolina bugabirizi. Egambye, but seek first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things will be provided for you. Kati kitegeeza bwe tumanya Katonda bwe tumutegeera tufuna provision, yaba provider, yaba our source. Mukama waffe yeebazibwe.
Who is your source in this struggle? Tuli mu struggle bakuba tiya gas, tuli mu struggle bakuwona gwe, tuli mu struggle. Source osanga na Bobi Wine takumanyi. Naye gwe ntuli mu struggle. Soko oye otuuke ku Bobi Wine oyogeraganye naye akutegeere nze Amosi ndi mabegawo ngenda kuwagira, tuli mu struggle. Kati ya otandika omanye oli mu struggle ne gwogikolera ka kumanyi. Who is your provider? Mukama yebazibwe. Tugendeko mu Bahebrania sura 16 olunyiriri lwa 5. Bahebrania sura 3 olunyiriri lwa 15. Tuwulire. Musabire nyangu kugifuna. Bahebrania sura 13 olunyiriri lwa 15. Mukama mulungi nebaza Katonda ngituseeko. Mukama mulungi, hallelujah. Olunyiriri lwa 5 egambye, your life should be free from the love of money. Be satisfied with what you have. Hebranians, Mukama waffe yebazibwe. Excuse me, hallelujah. Bahebrania Mukama waffe yebazibwe, hallelujah, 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 hallelujah. Tujja kusoma Hebrews chapter 13 verse 5 and verse 15. Verse 5 and verse 15. We are starting with verse 5. Your life should be free from the love of money. Be satisfied with what you have. For he himself, he said, I will never leave you or forsake you. Mukama waffe yebazibwe. Totandika kululunkanira ebintu byensi. The world will offer you many things. Mukama waffe yebazibwe. Naye gwe tunuulira Katonda. Be contented with what you have. For he himself confirmed and promised you as he promised that wagambye tali kuwabulira ne wankubadde okukulekawo. Bwe tugenda ku 15 egambye etya? Egambye bweti. Therefore, through him let us continually offer up to God a sacrifice of praise, and a sacrifice of praise that is the fruit of our lips that confesses his name. Mukama waffe yebazibwe. Gwe yogera erinnya lye, yogera ku bukulu bwe mu ssaala. Mukama waffe yebazibwe, hallelujah. Kyengenda kusembyayo nakyo mwanyinaze, tugende mu 2 Corinthians chapter 9 verse 18 nga nkugamba bw'onookola ebyo practically if you do those things you are going to change from a place you are in to another place, and that new place will be good for you. You will have the best rest and you'll feel angelic in where you are, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Hallelujah, hallelujah. Wait tulabe. Mumpemwe dakika emu. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah, hallelujah. Mukama waffe yebazibwe, hallelujah. Tugambye nti our provision, tugenda kusoma mu 1 Corinthians chapter 9 verse 18 egambye, what then is my reward? To preach the gospel and offer it freely of charge, and not make full of use of authority in the gospel. Ebigambo bino mu kufunamu ky'oyagala ki? Naawe omala bifuna biyiseeko eri abalala. Naawe fuuka provider omulungi eri abalala ng'oba ebigambo ng'ate tobiteeka mu nnyo buyinza obubwo. Naye bibaweere bwereere nga wefunira bwereere. Mukama waffe yebazibwe. Toweefula nze ndaba Pastor Senfuma. Abasajja baali nabo bakulembera, abasajja bakulu bamusaamu ekitiibwa. Naye nawe olaba abassaamu ekitiibwa tabalinnya ku mutwe lwakuba nti bamusaamu ekitiibwa. Naawe tandika okukola ebirungi. Fuuka provider. Paulo was a provider. Yet providing with good tidings. Byafuna wakati byonna teyabisigaliza yekka. Mukama waffe yebazibwe. Njagala tumalire na lunyiriri luno omuweeza wa Katonda gwawandiika is going to motivate you, and others have motivated you too. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. And God is able to make every grace overflow to you, so that in every way
always having everything you need, you may excel in every good work. Nti Katonda w'amaanyi era Katonda asobola okulaba nti ekisa kye kijjula eri obulamu bwo, kikujjula wenna mu buli kkubo lyonna ly'otambuliramu, mu buli kyetaago kyonna ng'akikuwa, olyoke otutumuke, olyoke obe w'amaanyi, olyoke okwate, olyoke owangule mu mirimu gyo emirungi gy'okola. Mulokola mpuliriza, ezo z'ensonga ze mbadde nazo ze tulina kuteeka mu practice physically nga tubikola. First of all, have the promises, have peace, have people, have provision, and have the person, and work around them. Then you will have that shift from a certain place to another place. You will be taken from this place to another place. You will have change from this place to another place. I mean, you will shift. Mukama akumpera omukisa. Nkusabira omukisa ogunaakuyamba okuva mu kifo ky'oli okugenda mu kifo ekirala, okuva mu kitiibwa ky'olimu okugenda mu kitiibwa ekirala, okuva mu mbeera gy'olimu okugenda mu mbeera ndala. Abantu bagamba tuyita mu mbeera, naye waliwo abali mu mbeera nga yo esanyusa. Nkusabira Mukama akuviireyo, nkusabira ekisa kya Katonda kikujjule wenna, leka ebirungi bya Katonda bikuweebwe, era okulaakulane, erinnya lyo lifune ettutumu mu ebyo by'okola ebirungi. Leka Mukama mwennyini akulwanirira entalo zotasobola gwe ng'omwana w'omuntu. Leka akuyimuse mu ngeri eno oba eri. Leka ye ajje akebere byennyini ebyetaago bye, ayingire mu sitoowa ye akuggireyo kyennyini ky'oyagala. Nkusabira omukisa ogutaliko obuyinike wabula gwongerako obugagga. Nkusabira emirembe mu kkubo ly'okutte. Leka Mukama yennyini ayogere naawe nti ekkubo eryo lyettuufu. Leka Mukama akuviireyo. Leka Mukama akulwanirira entalo z'omwoyo n'ez'omubiri. Kimu kyokka kye nsaba, leka feva ya Katonda ebeere naawe. Takuganya okutambulira mu kkubo nga si ttuufu. Leka akuŋŋaanye ye mwennyini. Leka akunoonye wonna w'oli, akuteeke mu kkubo lye, akuwa omukisa ogutajjulukuka. Ekitiibwa n'ettendo biddire Yesu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama akutuweera omukisa, Mukama akutwagalire. Leero Lwakubiri waliwo program eya Raise a Child to Adore God, togesebwa yitayo abalala bagibeereko. Mukama akuwa omukisa. Weebale nnyo okubeera wamu naffe n'okwerekereza byonna n'osalawo obw'omu oba kitundu kya Sons of Sunday International. Amen.